kale eyo gatuvude munange okaba kwali kunji nyo mwezi gunogwe Zari nkutumide ko nyo Zari yafunye omusajja mpya Lawrence omusajja omuddugavu ennyo bulijjo mayinza yitayagala abasajja baddugavu naye Zari eno by the way kwani Ivan Ssemwanga Zari yavidaka Ivan Ssemwanga okweyerusa neyo kati tugenda genda yo wabalungi wadde wakubuzi wadde yagada just kuba kibati gundi sijja genda nenga tobera bila shene kutusiba kuba nafu ba King Montage Studios bano basange wali enankula ku Prime Tower erange dduka lili D04 ojo basanga bakwata emikolo ejakabye ennyo bakwata okwanjula okwakabye ennyo bakuba ebifaananyi ebirungi ennyo tewali equipment gyebatalina tewali kamera gyebatalina ne weba yafulumya eggulo aba King Montage bagina balina edduka studios abwe nene nyawo ku D04 genda yo bakyayireko babakubire kusimu n'oba oli Bulaaya ng'ogenda kumonga yagala bakunone okuva ku kisaba kuba ebifaananyi omukolo gwe bakwata okuva ku kisaba ng'okomawo wagenda kuba kyeyo bekwate banaffe bano aba King Montage Studios bajja kwakutuusa kate tebaseera by the way bajja kutuusako emikolo gino ejakabye ennyo naye nga etuvuddeyo munange katugende ndoza straight Grace Kani Grace Kani mukazi watu bami musaasirako anyway, congratulations kojja kitonsa kutuuka ku malidadi ago gwe watuuseko n'omukolo gw'amaanyi gwe wakoze yagambye abulayo kati yamanyi yagambye yasooka n'afuna omukyala yasooka kati yakubye owokubiri yasooka yamujja mbalala sikyo owokubiri yamujje kyenjojo kabaale yamujja isingiro eyo kabaale eyo mu nsozi nagamba kati abaganda bamwe ba Grace Kani simanya biki nagamba mmwe temuina waka kubanga ye mu Buganda talabanga ye mukyala kaze baina yamuisa mbuisa gali bigambo bya Lawrence chogamba Lawrence bulijjo Grace Kani bamuisa mu gali choko nyumize ku checha muje wa Geoffrey Lutaya ye yamusikula na muje na mana amusula naga nako ne yone kwa chintu chirumange echo basajja mu mujoka ne wan Lawrence wetugenda kufa wano wetugenda tugenda kufa anyways kati munage no kunyumiza chirolesi omukulu amajidwa kojja kitonsa to amusanze nga bya kava mu kwanjira chali fresh omanyoba akava mu kuzalo bela sekawele kati wa akava mu kwanjira bawela chi ne abadde so fresh nat ne tumubuza ko ne tumugamba what's going on bro chech tambula bitambula bita natuga munage bitambula bulunji nyo era no resonge eyo ebintu nye bigenda maso mugwanga kubanga naye anjudde no mchalo naye anjudde mwagala kubanga omuchalo ono chobo manya aina alinganga river Nairo aflowing aina emikutu egiflowing sa amazzi aina guno jeno isimba damu jebakubira aina eno river Nairo jebakubira amazzi aina gayagaye buli kimu akiina ate amanye kulaki ogera etoke so ne tumugambye ya Grace Kani byakoma nagamba tombulira abaana be Buganda n'owomukolota n'onzolandi kojja n'omubuulirira n'omugamba kola kino sikasimanya makerere esembeere nakasiro tayagala bikola yayagala just kubeerawo so nakolaki nemugamba katwalde tuliawo nga munnange akwata yevamu emitwalo ameka ataano nga agakwata agawaani kabako ngagamba okuwalaga mbunno okwanjulwa tekwamazeemu kamsupportinge mugandange kabako agenda okwanjula mukyala we oshegedde muwe emitwalo ameka ataano wenagamu osanga mujja tegeera nti nno mukyala oliko jja kitonsa agaba senta alina muka senta atakyanye mugamba katula abakazi wakomyeko oyo oba nedda nagamba ebintu byaka zino bizibu naye nkyafunayo omukazi omulala omu nitagayo omukazi omulala omu akola ki asobola okubanga ndabirirabirira mukaawo nga nyiganyiga ku masaagi kubanga eno nyinza okgenda eno waliyo stress neno ogere waliyo stress kati mani nofunayo gyengenda okola ki gyengenda okuddukira so ebyakojja kitonsa byabadde biwanvu ne twagala omwebaza okuba munafudde nasapootinga muganda waffe amanyiddwa nga kabako era kabako tukwagaliza emikolo emirungi ennyennyennyo gyogenda okubanga otuukako okuba bagenda kwanjula era ono nga munange enaku lweggulo ya siiru yakoze ki yalonchinze wedding meeting ze tugenda kwatu byetuusaako nawe mpe nenafudde okulaba nga asapootinga kabako ne kasoko tugenda wakojja kitonsa twogereko naye ngayogera ne kabako then wetukomawo tugende maaso ne kabako yalaza amaani okimanyi Lawrence mukira bwera okukola emikolo abantu so basobola okukuwa sente kati so kujja ne kwa bukadde bubi n'ogenda ewa ani ewa dan nakwayo n'ogenda ewaani nakwayo n'omukolo n'ogumala kalwaki towaasa Lawrence kasoka tugende wakabako ngendako mumbabule Lawrence ansa gyagambye bya sente byombi manyi jabifuna naye amaanyi lekirala banaye njagala maanyi sente ziyinza okuba sizeetaaga neetaaga mu ku maanyi mu guno omukolo amaanyi golina tugesi amaanyi mubadde temugamanyi mugalaba ku siteegi sebo kojja amaanyi gategeeza gabbaati
Eno yeronchi ya fetandi kancha. Encha. Na yeze ngo muntu. Ile genda kuanjuruwa. Entandi seru alero. Alhamdulillah rabbi alamina seru. Allah kudiseru. Kano kari ya taa. Amina seru. Zivungisa, zikole mitwala atana. Ndoza mubirabye. Ebadde ntandikwa. Ndoza mubirabye temugambo ateka bako. Mukolo mbunu ateba na yakava mukolo. Laba na ne yakava mukolo. Bulungi nyo. Atenge chewunso mukolo go gwabadde wala. Nyo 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 mukazi namuje wala. Omukazi ya muje wala. Ne laba ne yakava mukolo atadde mukolo. Laba ne kamba bulire. Ne baza nyo Allah. Baba na abo bwala abo mu central room. Namwe mulomwetereze mulowoze bweko. Kwa yake yasoka na jijamba lala. Eyo kubiri nagenze kanungu yange jija koje yange njija mpiji wanukumpi olugudo lwerumu Mbalala Road Mbalala Road so mchala mugumya nti fetu genda kuba wamuna ye mumbera yonna ekikalu tumanyi challenges tezibulawo naye beera mugumu omusajja kasita asalawo kutongoza oba uwe bana abalala abakulimba limati ato omusajja ajja kukola bwatu muntu yenna akyuka naye okukyuka omuntu otegedde otya bogendo kyandolinga so kukantu katono nyo ntandikwa ile wanabawe chiganyi simu yange amina simu simu yokweli amina kwebaziza nyo neyanzege neyanziza neyanzege kano si katono sebo anyway ntandikwa tetunamanya mukolo wekugenda kubera wano sebo wetuli bangamba n'olugoya asobolo dwambala nilutisa Kampala amina ya rabbi kati manyanti mungu obanga mwana wa nchima omukuli dene ngoye zimu ezimu nze ndozambira tata wikati kubana nge ndi msajja wa nchima msajja sokula baada sabonywere ngenda na kuongeza kwetu tata taba na linya chitofu ngenda kuita tata amina ya rabbi nianza nyuse assalamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ndi bulungi sewa bulambu gambachi kulike mikono alhamdulillah mikono nonya nonya luaji na bakazi ngoi na banja mbalira yo 10 no ba manyi sija kulika be mabega mbalira yo 10 baba kazi mbawezeza sufakati ndina babiri Number bidwa gano sala balongoza ko kusa. Echo ne babata zadde wo kusatwa jja. Fedine yaffe yatuwe ya lusa. Boba no busobozi. Atabo ina chivire ko dala. Eh. Tukura ikaba kongo mwedaga. Abando tegeza chinga mani ga ina ku stage goka. Mpaji ya maka. Elias tule bizitonga walita sura. Soka ti mpaji ya maka. Lwachi wagano ko kubira mbayi. Munsonga ki? Munsonga bwezi to katika bako ya video na gamba nti ayino okwandu. Katukula banawo tani. Ata atakugambye omuyambo otya. Akugambye go yamba. Uli akutakuwa dekadi nga governor nti hanze nedda chonja chikola. Nedda. Ampa dekadi na ambulire ensonga atenge ensonga jagenda ko enkwatako. Kwanze nkubiriza nya abana abo bulenzo okufumbirwa. Banti baga bafumira nga bayina bisobozi magezi chikola. Tewali watabeera busobozi buli muntu okusinziira bwali wateekeddwa okukola ekyo kyasobola. Bwoba tunaba kutuuka kukola mukolo ng'owulira olina ky'oyagala mu maaso tuteekemu obugumiikiriza. Oluusi kubeera kusaba nnyo na kugumiikiriza. Kubanga buli lw'osaba Katonda alwadde akyesaala n'ajyanukula. Siruagala ni chesanga bwe sanzinga lwendi. Yasoka wena. Yabadde surprise. Era ne bwezi bateziriwo nogwo tegukolebwa. Anyway, byebyo kabale ka surprise tekyabadde kyamaanyi nnyo bwe twatambudde bwe tugomba bakyala bonna abali magezi kigoba wa
n'abazimbye mitima ufunye namba biri ngaende basubira kubera teri yazimbye mutima bantu bali bulungi bonna buli omu ali bulungi kati ensonga zone kwesikani wakoma bana bake malega Of course, mbadde ze ndowooza. Titwandibadde twogera ku kintu ekipya. Era kyova waliwo n'ebyali bya 2006 ne tugaana byogerako. 2021 tulina bye twali tusuubiza buli omu okukola. Ebitatambula bulungi. Jiri emyaka tetwagisangulako ku kalenda twagibalirako. So ne 2021 tugenda mubalirako ate tugende mu 2022. Naye akalozo kenyinza okuwa abaana ab'obulenzi tufeeyo nnyo okwagala bakyala baffe. Tufeeyo nnyo okuba nti ddala ono bw'abanga mukwano gwo abeere ddala mukwano gwo. Era ono ngenda twala omukisa okwebaza mukwano gwange Grace Khan webale kumpostinga n'onjagaliza olunaku olwa Valentine. Ayina b'asobola okupostinga naye yagaleka nteekeyo kitonsa. Era nkwebaziza. N'abalala abali eyabatampostinze nga muyita mikwano gyange, saba alawe kye musinga okwagala. Nze kwajja kitonsa, the love doctor.